tuwa okulembera obukiiko mu Parliament ba baina engeri gye baekobaanamu okukyusakyusa budget gyayita budget ye. Tetunaba kufuna kamu ku kamu kawonvu na kagga ku biki byemulugunyako, naye tukubirinze kubanga omuntu omu yangamba nti omukadde tayagala kukwata ku budget ye egyayita eyiye ebintu by'aba ayagala ebibi ebiri personal. Naddala ebyo byakukusiza mu classified, mu defense, ofisi ye no state house. Kiteeberezebwa nti bayinza okuba aba budget committee bakyusakyusamu ebyo ne babizza awalala. Era bwe busungu bino ebisigadde posturing. So twagala okulaba kiki kyatugamba. Kyamukisa mubi nti tuyita tugikole oba tugikyusekyuse nga n'obudde bwaggwako dda. Ffe ebbanga mwe tuyisiza budget lyaggwako dda, ffe twagiyisa mu gwakuna. Kati ku mulundi guno simanyi kiki kyatugamba. Mu njogera y'abavubuka ab'ennaku zino tugamba tolina ky'otugamba. Omugezi kye yandibadde akoze kwe kuguma n'awuliriza abamuwa amagezi bwe babanga gye bali, ne bamugamba nti gumiikirizayo budget ya financial yeetambule, tukuŋŋaanyize tukuŋŋaanyiza, tuligamba nti ezimu zaatulema okujjayo. Kubanga ekigendererwa ky'okutuwa budget eri inflated olw'okuba muli mwaka waayira akabakkiriza okukozesa 3%. Kati 3% ey'obuwumbi ey'obutabalika ensanvu, trillions ensanvu, ebeera nnene okusinga ataano. Nze nalowooza nti ze baali baagala okusobola okugeza basobole okufuna n'okukozesa. Bw'abanga abyayogera byempulira bagamba bituufu nti waliwo abakyusakyusa bagabane, kyamukisa mubi. Wabula ky'okola tokola kino kyakoze. It looks ugly. He will also look ugly. I hope he's not ugly. Ky'okola bikwata mpola n'ogoba ababikutuusizzaako. Ne n'otaswaza nsi bw'otyo nti by'okola tobimanyi, kubanga ne bwe tumala ogiyisa tugimuddiza. Kati ye bajeti ye yali asoma eriwa. Akasembera ddala honorable olw'obudde. Bajeti yo gye mugenda okubaganyako ebirowoozo, kisooka mmwe temugikiririzaamu naddala abali ku ludda oluvuganya. Mugenda kiwa time? Temuli kubamalira budde? Temuzira entuula za Parliament nga bwe mwazira nga bajeti esomebwa? Si nze nkulembera oludda olutegeerera gavumenti. Abakulembera oludda olutegeerera gavumenti bwe banaatuyita nja kuwa ebirowoozo byange. Tubeeko bye tugamba nti bino oba biri. N'olwekyo eyo strategy si yange. Okwemulugunya kwange kuli kikumu nti omusajja omukadde ono atuswazizza nnyo. Kigambo kya buswavu, tusobola okuddamu ebyo. Naye ng'ate Minister of Finance gwe yagitiko gituleetera akyaliwo era akyali mu ofiisi. Nze ekirowoozo kyange nti abantu abo bonna basaana kugoba nga tutandikira ku Museveni yennyini. Kiri kye wagambye nti bijjidde mu kiseera ng'ate tulina bino eby'okugoba abantu mu Lubigi n'awalala. Ndowooza coincidence naye bwe kityo bwe kizze. Era olwaleero ng'akakiiko tubadde tugenda kulambula mu Lubigi n'ebifo ebirala ebyemulugunyizibwako, naye ne bagamba nti bwe yawulidde nti ŋŋendayo ate naye n'atyayo. Kati ate n'omusumba tabeera wali musamize. Niŋŋamba kamuleke abeereyo, naffe tunaafuna obudde ne tugendayo okukola emirimu egyaffe egya Parliament. Kati ate bagambye nti bwatuuse waayiseewo buyisi. Ne mbuuza n'okubuuza guwalagira bamenye. Kati ate obadde ono nawo ki? Babadde agenda kuyoolawo ttaka oba abadde agenda kukola ki? Sisobola na kutegeera kibadde kimutwalayo. Budget. Parliament okugiyisa. Asemba okugikonako stamp mu Parliament abeera minisita.
bebava mu committee debate of the whole house aleta motion nti mumativu ku budget yenu era parliament ajise yali minister wa president Yoweri Kaguta Museveni tiyalagawo bwenya mivubona nti waliwe kigenze mu maaso chatakanya na chukubanga echo chimuwo omukisa ku third reading oganti banange mazo presenting abino ne mumpo omukisa okuddayo kubyetegereza nkomewo ne proposal bajisanga n'obudde bukyaliko watu ajisanga nakuzomezo ba 14 ngiteka litulagira kujisanga asatu muchi nulimu omwezi gwa May ezozo na government nakuyebaka nebongota nefuruta kakati budget nesomebwe eri egwanga just imagine nga ne buli figures bazitaddeko nezo ze bali allocate era ne secretary for treasury by the way nawandikire ebitongole ebyenjawulo nga abiwa emiwendo parliament gyekoze ki gyeyise kakati waliwo olutalo bannaluganda lwebatamanyi olusookera ddala president ne executive baagala kugamba parliament nti bwe baleeta budget parliament tekagitandanga ku lwayo negamba nti etadde ssente ku kintu gavumenti kigambye kuteekako ssente oba kuzitoola ewantu wonna nezigatta wala jjukira etteeka likkiriza parliament tekigikkiriza kwongeza ku muwendo gavumenti gwereese okujjako ennusu ezo naye obuyinza obutematema ennyente ani anaatwala ki babulekera parliament kati executive mu nkola ya demokrasi ne bagirekera obuyinza obuleeta ebirowoozo ereeta proposal ereeta birowoozo nti betuti betuteesa kubanga bannanyini nsi obuyinza bwa Uganda buli eri bantu obuyinza obwo babukozesa nga bayita mu bakiise be bakiikiribwa kati president ayagala kuwamba buyinza bwa parliament okubujja ku bantu naddala obwa ssente agaye nti nze byendeeta mwe temulina buyinza kukyusaamu mubitwale nga bwe mbikoze ki be mba mwemulugunya kale mubinzirize nze nerowooze oba kwemulugunya kamwe kuli mu ensa ndabo babigenda kyovula bagageza kati ogamba nti ssente zange owulidde olulimi my money ssente za Uganda tezibangako za president ssente za Uganda zabanna Uganda abazisalawo onoozikozesa otya kati olwo utalo ne lubaawo ssente ezo obuyinza obwo paalamenti ebadde ebukozesa bulungi well mu buli nsonga paalamenti eyinza okubanga obuyinza obwo mu bbanga eriyise tebukozeseza bulungi ndi omu wabadde baleeta minority report ezibadde ziraga actually president byakola nabyogera dda nempooninga eggwanga lino era omukulu osenga abadde talina nsoni yandigenze lwakitula oba ekisozi n'agubayo sseddume yente n'agindeetera byonna byayogera kati oyinza okulowooza n'oddayo obutambi bwange ku floor oyinza okulowooza nti nze njogera